Moka wefuwe wokutumbula ebyenjigiriza mu masomero okwetooloola eggwanga olupapula lwa Bukedde lwavaayo ne lulangirira enteekateeka y'ebigezo ebya mmoko n'ekigendererwa eky'okuteekateeka abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo ku mutendera gwa primary. Olwaleero omukungaanya w'olupapula luno Mike Mukasa Ssebbowa asinziira ku kitebe kyaffe wano mu industrial area akakasizza ng'enteekateeka zonna bwe ziwedde ng'ebigezo bino bigenda kufulumira mu Bukedde w'enkya nga batandise na kigezo kya kubala. Ebibuuzo bino bijja kuba bifuluma buli lunaku kuva ku Mande, ku Lwokubiri, ku Lwokusatu n'Olwokuna. Ate wiki eddako tuleke tulete ansa z'ebibuuzo. Ategeezezza nti ebigezo bino bisunsuddwa abakugu okuva amasomero ag'enjawulo nga byesigamiziddwa ku sirabaasi empya. Ate nga n'abasomesa ababitegese, basomesa bava masomero goyinza okugamba nti gasinga obulungi. Ebibuuzo bijja kuba kibuuzo nga kijjudde, nga kiramba era kijja kuba nga kirimu amasanga bw'olaba ago. Amasa amanene obulungi agayamba omuyizi okuba nga asobola okuwandiika mu lupapula mu mwennyini. Awandiike ajjuzeemu ebintu ebyo nga ali yekka era ajja goberera obudde obumuweereddwa okukola ekibuuzo ekyo. Asabye abazadde okuyamba ku bayizi bano naddala okwewala ensobi okulaba nga babikola mu budde. Omuzadde tusaba omuyambeko omutegeeze nti obudde butuuse alekerawo okukola. Bw'amala okukola olupapula olwo alutereke bulungi nnyo ate muddemu mu lukwate ku Mande. Tuba nga tutandise na kubala ku Mande era nga mukwata okubala nga mufuna olupapula lwa Bukedde nga mufuna answers eziwandikiddwa obulungi nga mulaba engeri omuyizi gy'akozeemu. Ayogedde ku bigendererwa by'ebibuuzo bino omuli okuyamba omuyizi okumanya obunafu bwe bwe buli ng'alina essuubi nti omuyizi anajjumbira si waakwejjusa. Njagala okutegeeza nti abayizi abakola ebibuuzo ebifaananako bino ebya Bukedde bagenda okutuuka mu kibuuzo ekyakamalirizo nga tewaliwo kibuuzo kipya kubanga ebibuuzo bino byesigamiziddwa ku nteekateeka ya UNEB yennyininnyini eriwo ey'omulembe guno era omwana ateeka okukola obulungi singa bino abeera abikoze bulungi. Wadde nga guli gutyo ebisale by'olupapula luno bisigadde ku nnusu 10% wano Ssebbowa w'asinzidde n'akoowoola abazadde wamu n'ab'amasomero kko n'abazira kisa okujjumbira enteekateeka eno nga bagulira abaana olupapula lwa Bukedde. Olupapula singi 10% ate naawe alinayo omuyizi ayinza okuba nga si wuwo ayinza okuba nga wamuliraanwa naawe kola ekisa. Ekisa kirungi nnyo okukolera abaana b'ekitundu. Disan Mutyaba yakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.